wadde nga nkimanyi nti engabi tekooyera watali kibira era ntudde wano mu Kittuluze tumuddemu wano ekiwejjowejjo wano mu kisiikirize ky'omuti guno. Omanyi waliwo kye tuyita ekittuluze kye kisiikirize ekikolebwa omuti kati nga guno, ekyo tukiyita ekittuluze. Naye ate ekisiikirize ekikolebwa omuntu ekyo kyo tukiyita ekiyenzeyenze. Oyiga ekiyenzeyenze yenjawulo wakati w'ekittuluze n'ekiyenzeyenze njikuwadde. Omuti nga guno gukola kye tuyita ekittuluze. Ndiko wano mu Kittuluze budde bwa musana gwaka gwememula gwe guno ogwogerwako ti guzuukusa ne kaweekwa eggangu. Naye mwe tuli era mpola mpola musengende eno nabulamu. Olunaku olwaleero nalonzeewo okubasomesa ku muganda n'olusolobyo. Omuganda n'olusolobyo. Olusolobyo kansoke ndukunnyonnyola. Olusolobyo kye ki? Olusolobyo gwe muti omuganda gwe yeeyamba oba gwe yeeyambisa okusalira mu lusuku lwe. Okusalira mu lusuku ekikolo kye tukiyita okukubirira. Ebitooke biba nga bikutte, bibaako essanja lingi, bibaako empumuupu, amatooke gaba nga gasaga galiko empumuupu ezeetaaga okusalako. Omanye ettooke bwe talisalako empumuupu kigambibwa nti erinywa ne litakola minwe minene, ne litakula bulungi. Kubanga empumuupu eyo erinywa ne lissaako obunwe weebutyo obunyoomebwa. So tesobola kusaako minwe giri ginnammoge eminene ddala. Akati olwaleero twogedde ku lusolobyo ng'omuti omuganda bakozesa okusalira. Lwaki baluyita olusolobyo? Abaganda abagezi nnyo baatuuma ebintu nga basinziira ku ndabika oba oliawo n'emigaso gyabyo. Kati olusolobyo balutuuma olusolobyo kubanga kiva mu kigambo okusoloba. Lubeera lusolobye kuggwe awo woobeera okoma. Otegedde? Kati waggulu eri oba tosobola kukola ki? Tosobola kutuukayo. Ate nga weetaaga okusalira otuukeyo osale empumuupu, osale okubirira okubeka ebisanja ku bitooke bibeera bisakatidde nga bikutte. Kakati kyova weeyambisa omuti ogwo oguba gusolobye kuggwe. Oguba gusolobye kuggwe gwe weeyambisa n'okubirira ebiri waggulu n'obijjayo. Olusolobyo kubanga luba lusolobye kuggwe awo woobeera okoma. Era kigambibwa nti ekigambo kino kye mukozesa ennyo nti okusoolooba kyava mu kiri. Olulimi lugenda lweyubula lulinga bw'olaba omusota bwe gukula lweyubula. Kati olulimi lugenda lweyubula, lugenda lukyuka kuva ku mulembe ogumu okudda ku mulembe omulala. Kati olusolobyo awo we lwava okuluyita olusolobyo kubanga luba lusolobye kuggwe awo woobeera okoma ate ne lukuyamba okugyayo ebikuli ewala. Era edda okusalira baakuyitanga okusolobya, naye ebyo byo bwe ntyo bwe mbikunnyonnyodde. Pozi mu Buganda bw'osanga omuntu ng'asalira omwebaza otya? Omugamba nti kwakwaya n'akuddamu nti masanja. Bw'osanga omuntu nga ali mu kusalira oba okusolobya mu lusuku lwe ng'akutte olusolobyo ng'olwo, omugamba nti kwakwaya n'akuddamu nti masanja. Kakati ye neebaza y'Abaganda gye beebazaamu omuntu ng'abadde asalira oba bwe bamusanga nga ali mu lusuku lwe nga asalira. Bamwebaza bwe batyo ne bamugamba nti kwakwaya, kati naye n'addamu nti nno masanja. Bannange essomo lyaffe olwaliro libadde ku kusolobya. Libadde ku kusolobya. Pozi ate waliwo kye tuyita okukolombojja. Okukolombojja kwe kweyambisa enkolombojjo giyite empenduzo. Bannabuddu bagiyita enkolombojjo. Katugeze ng'olinga mu mmwanyi ng'ezo n'osikayo omumwanyi waggulu gukusemberere n'otandika okukongovulako amatabi mu ngeri y'okugukendeeza nagwo okusakaatira. Kiguyamba nagwo okuba nti gussa bulungi. Kankomeko wano olwaleero.